before the threads of time began, was preordained a mighty plan that I should walk with him alone. The cords of trust unbroken. Tukwebaza Mukama ku lw'ekiseera kye tugendamu. Obadde mulungi okuva ku makya ng'otukola obulungi. Era abantu bo Mukama obaleese lwakigendererwa, obaleese basumulula. Leka omukisa ogw'amaanyi gulabisibwe mu linnya lya Kitaffe Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Amiina. Gamba amiina. Twafuna obunnabbi bw'omwaka mu kifo kino bwa byawandiikibwa bya mirundi ebiri. Ekirala kiri mu Yokaana essula 4:23, tukimaze. Ate ekirala kiri mu Isaaya 5:4 olunyiriri olusooka kye tugenda okugabanako olwaleero. Isaaya 5:4 olunyiriri olusooka, bw'okkirira wansi wonna agamba, yimba ggwe omugumba baguka, kubanga okuzaala kwo kugenda kulabisibwa, gaziya weemayo, bamba enzigi zo, simba enkondo zo. Twatandika n'essomo nti Mukama nga tannakuwa ky'agenda kukuwa, asooka kukuteekateeka, asooka kukusumululwa. Osooka kusumululwa. Era okusumululwa kwe tubadde tutambulako, tukutambulako okutandikira ddala ku musingi oguli mu lubereberye essuula 12 olunyiriri olusooka. Tuli mu kitabo kya Musa kye bayita olubereberye. Awo Mukama n'aga Ibulaamu liva mu nsi yannyu era awali ekika kyo n'ennyumba ya kitaawo, oyingire mu nsi gye ndikulaga. Nange ndikufuula eggwanga eddene, era nnaakuwanga omukisa, era nnaakuzanga erinnya lyo, era beeranga mukisa ggwe. Era beeranga mukisa ggwe. Twalaba jjajjaffe Ibulaamu okuvaayo, Mukama yamugamba manya okumuwa omukisa, okuza erinnya lye, abeerera abantu mukisa, anaabeera mukisa. Yasooka mukolako deliverance ya kuva mu family. Vaayo mu nsi yannyo, va awali ekika kyo. Twajja tusulaba timukika twasangamu entalo nnyingi gye tuva n'enjijanga mmenya. Lutalo olwasooka lutambulira nga lwetoloola ku ba steps: step mother, step father, step brother. Sijja kuddayo. Ne tulaba tuwaliyo bye tulina okwekutulako ebingi. Ne tulaba n'abantu abamu mu Bayibuli abaakulwa, abaali baziyizibwa, ebyabwe bireme batuukako nga naye bikolebwa ba mu family. Ne tulabayo ekyokubiri, ate ng'olutalo olulala lulinga ku same mom, same dad, same brother, same sister, nga maama wammwe y'omu, taata wammwe y'omu, naye ng'ate nabo bakuguddeko olutalo. Entalo ze tulabira wano wetukola tujana, oluusi zigoberera ku ziri ezaatutandikako edda. Ne tukiraba nti waliwo okusumululwa ng'olutalo olusingira ddala, oluusi nga taata waakuzaalira ddala yaakukolako olutalo oleme kufumbirwa. Yakolako olutalo oleme kuwasa. Oluusi maama wo yennyini nga yaalukola. Oluusi muganda wo mugatta maama, mugatta taata, naye nga yakolako olutalo. Ebyo byonna sijja kuddayo, oba tewaliiwo ekisa kikumale. Naye nsaba ekintu kimu, Mukama atuwe enteekateeka tukola ebintu obulungi. Siddize ezisinga zonna z'onooyagala tujja zifulumya, nga w'onooyagala wonna wonna meseji zijja kuba zitusobola otundibwa obulungi ozifune. Kati gwayosaayosa naawe tomanyi kikuleetera kwosa, olabira awo ng'oyosezza. Naye tujja kudduukirira mu ngeri bw'etyo mu linnya lya Yesu. Kama ebazibe. Olutalo olwokusatu lwe njagala okukwatako luli nakutte ku linnya ndagaano nti Ibulaamu agenda okuvaayo, Mukama yamala kukyusa linnya lye n'amugamba tokyayitibwa Ibulaamu, oyitibwa Ibulayimu. Ne Saala okukikutula ekintu yagamba tokyayitibwa Salaayi, kati oyitibwa Saala. Kati erinnya lyo ggwe olimanyi, naawe waliwo ebintu by'olina okukutulako, awo sigenda kuddawo mu linnya lya Yesu. Nsaba omwoyo wa Mukama akumpeere ekisa eky'amaanyi otegeere ate obikkulirwe. Olutalo olwokusatu lwe njagala okutuukako nga tukyali mu nnyumba ya Kitaffe mu buzaaliranwa eyo gye tutandika okusumululwa, nga Mukama atugamba mu Isaaya 5:4, gaziya enkondo zo. Kitegeeza waliwo ky'olina okusimbula, waliwo
boundaries z'ogenda okubuuka ogaziye Katonda alyoka aleeta omukisa ogutabangawo ne mu famire ye wammwe mu linnya lya Yesu. Waliwo ekiina okubeerawo. Tontegedde, waliwo ekiina okubeera ku bulamu bwo ne baganda bo kye batalabanga ne famire ye wammwe kyetalabanga. Kubanga gwe omulembe gw'okuliddeko mulembe gwa kumanya Katonda. Abaana baffe tubatadde mu mulembe gw'okutegeera Katonda. Bajjajjaffe baali mu mulembe gwa kusamira na kutegeera Sitaani. Kati ffe tutuuse ku mulembe gw'okutegeera Katonda. Ogenda kuyingizibwawo eky'omukisa ekitabangawo mu famire ye wammwe mu linnya lya Yesu. Olutalo olw'okusatu lw'enjagala nkwateko lwe lw'abantu b'obeeramu abakutegeera abakulaba. Waliwo olutalo lw'omukika mu famire, waliwo olutalo lw'abaganda bo, waliwo olutalo lw'abazadde bo, naye waliwo olutalo lw'abantu. Nabagamba nti omuntu aya asinze okukolako olutalo y'oyo akulabye n'akutegeera n'ategeera gy'olaga oba n'alaba obulamu bwowe butambula. Aba wamutawaana nnyo. Bw'atakubeerera wa mukisa abeera wamutawaana. Tontegedde ojja kuntegeera mpola. Abantu b'obeeramu w'osula. Nze w'ensula kaakati tiwaliwo wadde muganda wange w'ensula. Na wano ku church we tuli twajjawo buzzi. Yebasibe Yesu. Ne w'okolera ogendawo obugenzi. Ne w'oteesa Mukama akuwa omukisa, sente ozisaba Mukama azikuwe, ofune poloti, ogendayo bugenzi. Ne w'ogigula nga tewaliwo wadde relative. Waliwo olutalo lwe tugenda okulwana nga tululwanira ddala. Ebintu bino mbikuyigiriza otegeere. Bw'onootegeera ennwana y'olutalo, obulamu bugenda kwanguyira. Nayina ebintu ebimmenya kati tebikyammenya. Nayina entalo ze nalirwana mu butamanya nga mmenyeka nnyo kati ze nnawona. Waliwo abantu be nalinga ndowooza ng'abalabe bange naye ng'ate tebaalinga balabe bange. Kati we mba nkusomesezza nti waliwo olutalo olw'omu nnyumba ya kitaawo ne nnyoko oluvaayo okuva ku ba steps. Si bonna nti balogo naye ate senga wabeerawo ekijjawo ogenda kubeera n'okumanya. Ate nga Bayibuli egamba nti omuntu alina okumanya alwana olutalo lwe n'amagezi n'aluwangula. Yebasibe Yesu. Yebasibe Mukama. W'osula w'okolera abantu abakulabyeko gy'otandikidde ate beeraliikirira nnyo nga balaba obulamu bwe bubadde butandise nga bugenda butambula beeraliikirira nnyo ekiddako. Yebasibe Yesu. Beeraliikirira nnyo ekiddako. Waliwo akweraliikirira w'osula. Waliwo akweraliikirira. Ky'ova olaba nti entalo nnyingi. Yebasibe Yesu. Yebasibe Yesu. Bwe tugenze tusoma eri emabega, abantu be bagenze baggulako entalo bamala balabako nti baliko ebirooto eby'amaanyi. Yefusa baamala mutegeera nti muzira w'amaanyi, baganda be ne bamugoba. Dawudi muganda we okumwesimbamu mukulu we yamala mutegeera ng'amumanyi nti mu malundiro gy'alundira eri abadde alwanyisa amalubu, abadde awangula empologoma nga waliwo obujulizi obumuliko. Kati muganda we mulwanyisa yamweraliikira nti ne kugula Goliyasi agenda kulabisibwako obujulizi. Yusufu baganda be okumulwanyisa baamala kutegeera nti oyo sekalootera, baagamba sekalootera bw'aloota ekintu kibaawo. Ku luno kye yaleeta kyali kimugulumiza kimuyimwanika ne beeraliikirira. Kati omuntu akumanyi yeeraliikirira nnyo ku lw'amagenda go, ku lw'ekyo ky'ogendamu, era buli akulwanyisa yenna alwanyisa magenda go. Oleme kulabika, oleme kubeera bulungi, baleme kutegeera. Naye olwaleero twebaza Mukama yatuwadde obunnabbi bw'omwaka bugenda kutuukirira ku bulamu bwa mu linnya lya Yesu. Ng'ambye obunnabbi bw'omwaka bugenda kutuukirira ku bulamu bwa mu linnya lya Yesu. Amiina. Babeera bakyeraliikirira nnyo ate ky'ova olaba nti abakugolokokerako mu magenda go bakuleetera ebizibu ebitali bimu.
ekisooka owaayirizibwa. Tandika okulekerangaawo okutabuka nga bakuwaayiriza. Tegeera ng'ekintu kimu nti wabeerawo kye bakwogeddeko nga tekiriyo tokikoze. Gwe zuula buzuuzi nti waliwo kye balengedde kye ŋŋendamu kye balwanyisaako. Weewe emirembe. Kati guno okuwaayirizibwa ne bakuyita omulogo, ne bakuyita malaaya, ne bakuyita omubbi, entalo z'obadde ozirwana bubi, ebyo meeting z'obadde otuuza ati kale mumbuulire oba ndi mulogo, kale tuyiteo tugende ku LC tumuyite ab'akakiiko bonna era mu bo bennyini mujja kubaamu agamba ti nange yandoga. Ate oyongere kutabuka. Gwe ky'olina okukola kiri kimu, kasita otegeera nti siroga. Weewe emirembe. Otegeere ekintu kimu nti bantegedde ndiko amagenda. Otandika okunoonya Katonda. Kati owaayirizibwa nnyo, ovumibwa nnyo, era ekyo kikuleetera emirundi egisinga nti bw'obeera ng'amagenda go gagenda gavaayo, otandika n'okuba ng'abantu tebakufaako. Kye kino kye mbadde nsomesaako mu saaviisi ewedde. Abantu batandika okugamba buli ky'ogamba oba ogenze ku muganda wo, oba ogenze ku ani agamba genda ogambe Yesu wo. Abatakuvumye. Aba kutereza mulaini. Gwe okunona school fees ku muganda wo, ate ng'ekyawandiikibwa kigamba, abaana baffe banaayigirizibwanga Mukama, y'anaabawanga n'emirembe. Kati wagamba genda ku Yesu, olina kudda mu Isaya 5:13. Ogitegeere kyegamba. Yebasiba Yesu. Kati oba tofiibwako, ekirala onyoomebwa. Abasajja ba Katonda bonna abalina obujulizi obw'amaanyi muno baasookanga kunyoomebwa. Naye ng'okunyoomebwa oli buli wa kunyooma n'okiwerokaaminga mu bulamu bwo n'okiwuliriza nnyo, kikuttira endaba y'amagenda go, kikumalamu amaanyi mu magenda go. Naye gwe buli woba kunyooma gwe teweenyoomanga ate tokkirizanga kunyooma. Gw'olina okwetegeera ng'abantu tebalina kutegeera. Tokitegedde? Gw'olina okwetegeera ng'abantu tebannakola batya? Kati nze neetegeera. Kati kyenkola kati noonyo ntegeere. Nasoose kwetegeera nti ndi musumba. Ne message gye ndeese egenda kukola. Era emizimu gigenda kuvaawo akawungeezi ka leero. Era togenda kuddayo na muzimu gwonna. Togenda kuddayo na busibe bwonna. Kati gw'olinda kiraba era kigenda kubaawo mu linnya lya Mukama awatali na kuziyizibwa. Haleluya. Kati obeerako ekintu eky'okunyoomebwa, obutasiimibwa, osalirwa emisango. Yebasiba Yesu. Abantu bano abakumanyiiko bakola ebintu bingi ng'ekigendererwa kyabyo mu byonna kye njagala otegeere. Entalo zino w'obanga ozirwana, essaala eya deliverance ey'okusumulwa tefubutukirwa. Otuula wansi n'osooka gyetegereza. Kino nkikutte ntya? Kubanga waliwo ebintu ebimu bye tulina okusumululwako nga byakusooka kwenenya, nga ne bw'onooyo ki ekintu tekivaawo. Kyova laba tebagifubutukira. Ebeerako ekiseera eky'okuwaayo saddaaka ey'okusaba, ey'okusiiba, ey'okubuuza omwoyo wa Mukama, kino kiri kitya? Kati buli mulabewo yenna aba akwolekera abeera n'ekigendererwa lwaki ayingiddewo mu bulamu bwo. Lwaki akuwaayiriza? Nga tonda muyombesa lwaki ompaayiza? Tuula wansi afubutuseewo ampaayirize. Kigendererwa ki ekiri emabega w'okumpaayiriza? Lwaki anvuma? Lwaki nnyoomebwa nnyo? Awo otuula wansi noonoonya ekintu eky'okulwanyisa. Naye abantu bano bakola bingi ng'ebigendererwa baabwe ekisooka okutta omukisa mu bulamu bwo. Okutta omukisa mu bulamu bwo oba ggwe kennyini okufa. Tontegedde? Omulabe wo yenna lwaki twalokoka Yesu akutaasa abalabe ojje gy'ali akoleko obukuumi? Omulabe wo yenna golokoka yenna sitaani gw'akozesa ayina ekintu kino: kutta bulamu bwo, kutta mukisa guli mu bulamu bwo. Kati w'oba olwanyisa sitaani nga bw'oyokyayokya, otu ofunye ekirooto ky'omufunga akugoba, ofunye omusota nga gukugoba, nkokya nkokya mufu gwe nno tonnumba ng'olwokubiri, ogenza olumba baganda bange naye gwe nze gw'olumbye nno, nze nno nze nno sizannya. Omufu bamugoba batyo. Guboggolere guba guzze na kutta mukisa gwo na kutta bulamu bwo, ye misoni yaago. Kati omulabe wo yenna ky'agolokokamu okukulwanyisa ekyo ky'akola.
Okitegedde. Ekyokubiri, okuziyiza obujulizi buleme kulabikira ku ggwe. Kye nagambye buli w'otegeera omulabewo nga tonnatya, tonnakankana, emirundi egisinga bye batugolokosa okutegeera nti weefunidde omulogo nga sinnavuga mmotoka ndogera ku bigere. Kitegeeza ate nnina okuyiga okulwana olutalo. Obulokole butegeeza bwe buti, Katonda akusumulula mu nsi ey'ebizibu. Naakuleeta naakusumulamu ebizibu bibakwambaza. Naakuyigiriza olutalo. Naakuwa omukisa. Akuleeta naakusumulamu ebizibu. Naakuwa omukisa. Naakuyigiriza olutalo. Omulabo oli aleme kukomawo. Kubbako omukisa ogwo. Kati abasinga bava mu nsi. Ne basumulwamu ebyensi. Ne baweebwa omukisa. Ne batamanya kulwana lutalo. Omulabe naakuba omukisa. Kati gw'ogenda kunywerera mu mukisa gwo kubanga otegedde olutalo. Naye omulabe wo alwanyisa ekintu kimu oleme kulabikirako obujulizi. Obeere kivume ng'oli awo. Tolabika bulungi, tobalabikawo obujulizi bw'embaga nga bakuwasa, tolabikawo obujulizi ng'okola omulimu, tobalabikawo obujulizi ng'ovuga emmotoka. Obujulizi obutulabikirako bukola paati nnene nnyo okuwalula abantu ababadde mu busibe okujja otugoberera. Kati ekyo sitaani akirwanyisa nnyo. Omulabe wo kigendererwa lwaki akuggulako olutalo. Ekirala kwe kutta ebirooto kyo kireme kutuukirira oba kubaawo. Ekirooto kyo ky'ova olaba nti omwana muto batandikirawo okumuloga nga muwala ne bamuloga kawuula. Tusabidde wano abaana abato nasabira bawaako obujulizi. Omukyala yajja n'ampa obujulizi. Yayina mulabe we. Waasula wennyini nga baliloganga amuloga, amuloga aloze emirimu aloze ki. Ne yagenda okwekanga. N'asanga ekifaananyi ky'omwana w'emyaka oba ebiri oba esatu. N'akisanga mu kasitesi mu masaŋŋanzira. Nga bakitadde wakati ekifaananyi kya muwala we. Nga kyetoolozzwako yizi, yirizi. Basaliddeko n'omusaayi bagwetoolozezza. Mwana muto. Naye nga bw'oba weebuuza. Omwana omutaata ayina mujjawe. Oli akwata ate ekifaananyi ye yakifuna atya akitwale mu masaŋŋanzira. Mukyala teyasooka bitwalanga kikulu. Niye we yajjira atandika okuleeta tusabire omwana oyo. Ng'ekyana kye kiba kyebase wali. Nga kikulu ebikolwa nga bw'olaba omukazi ng'ali n'omusajja. Kikawula nga kikikwatakwata. Omwana n'atandika okuvunda wansi. Oba okitegeera ekigambo ekyo? Kikawula oli akiroga mwana wo. Nga teyagala kirooto nti omwana engeri gy'omuzadde muwala tebamulaba wadde bamuwaana ku kyalo yenna nti ozadde ekyana ekirungi tafumbirwa n'amufumbiza kikawuula. Naye ffe tutegedde olutalo obunnabbi bw'omwaka bugenda kutuukiriza buli kirooto kyo kyonna ku bulamu obwo. Mukama w'aba yagamba nti gaziya weema yo simba enkondo leegera ddala we babadde bakutegeerera ogenda kuvaawo ogenda walala mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kati ebigendererwa byabwe baziyize ebirooto tumanyi Katonda atuyigiriza olutalo agenda tuwangulira. Aleluya. Ekirala okutta ebirooto byo, ebirooto byo ng'ebirooto eby'obufumbo bireme kubaawo, viza oleme kugifuna, kulinnya nnyonyi, oleme kuzimba nnyumba, omulimu oleme gufuna, oleme kuweereza Katonda mu maanyi. Isaya esula namu emu onyole kumi agamba atya. Isaya esula emu Isaiah 41 verse 10. Totia kubanga nzendi wamu naawe. Toke ngenterwa kubanga nze Katonda wo. Nakuwanga amaanyi weewaawo. Nakuwanga amaanyi weewaawo. Nakuyambanga weewaawo. Nakuyambanga weewaawo. Nakuwaniriranga n'omukono ogwa ddyo ogw'obutuukirivu bwange. Laba abo bonna abakusunguwalidde balikwatibwa ensonyi. Abo bonna ababadde bafuusa abalabye bo Mukama agenda baswaza omwaka guno mu linnya lya Mukama Fani. Banyiivu. Balina obunyiivu abantu banyiivu olw'enviiri z'osibye. Abantu banyiivu olw'engatto eyo gy'oyina. Abantu banyiivu olw'omwami gwe wafumbirwa. Banyiivu olw'abaana b'ozadde. Bantu banyiivu olw'obuweereza bw'olimu. Naye Mukama agambye
abakusungu walide bagenda kuswazibwa. Chikubereko omwaka guno mu linnya lya Yesu. Mukama abereke entumu y'abantu njiyita ntumu obejje lya swaza aliswali zaawo. Nga bakusungu walide banyigulukuke bokka nga bakusungu walide banyigulukuke. Abasobola okudda ku side yo bajja kuddayo. Abatasobola Katonda agenda bakoya bagende eyo ewalala. Kena maso. Nababu wana abakusungu walide bali kwatibwa ensonyi. Aha. Ababa bali swazibwa. Mm. Ababa wakana nawe bali banga si kintu. Mm-hmm. Era bali bula. Mm. Oliba nonya soto libalaba. Wali wobo ogenda okunonya nga tochabalaba abakufuyiranga emindi nga tochabalaba. Abakuswazanga wosula wokoleranga tochabalaba. Obanonye nga tochabakola otya. Nkugamba bwenti guno omwaka Mukama yagambye agenda kukolera abantu obujulizi obwawukana n'obujulizi bw'abalimba obulala. Bujulizi bwo bugenda kubwanjawulo. Waliwo oyina okunoonya. Ng'obanoonya tokyabakola otya. Entalo Mukama kitegeeza nti entalo agenda zikuwangulira. Naawe ogenda kulabako nti olwo olutalo naluwangula, na luno naluwangula, na luno naluwangula, n'omulabe eyali wano simunoonya simulaba naye nga namukola ntya, Mukama akomye abalabe b'omu linnya lya Mukama wafaani. Yes. Naye agambye totya. Tegeera nti olutalo toluliimu wekka. Eno yonna gye nkugamba nti lwa famire, eno yonna gye nkugamba nti lw'abantu bonna bonna lwonna luvaawa, Katonda tatulekeredde. Jukira yatugambye. Anoonya abamusinza mu mwoyo n'amazima. Bw'obanga osinza Yesu omwana wa Katonda omulamu, tagenda kukulekerera mu lutalo lwo. Agenda maaso. Olibanoonya so tolibalaba ababakusinza. Abalwana naawe bali banga si kintu. Abalwana naawe bali banga si kintu. Mukama omwaka guno agenda kukwambaza omutima omulala ogunyooma abalabe bo. Olinga bw'agamba nti nja kuloga ng'olaba ng'anyumye emboozi tategeerekeka. Wano waliwo eggye Mukama ly'agenda okutendeka ery'amaanyi. Sitaani n'emizimu gye nga tegikyakusobola mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Omulogo ne waanaawaayo saddaaka ezenkana zitya nga takyakusobola. Yeebazibwe Mukama. Kati olutalo eyo ojja kwongerayo osome bingi ebiri eyo. Naye njagadde kukujjirayo nti olutalo lwonna lw'oyigirizibwa toluliimu lwekka, Mukama akutte ku mukono agenda kuwanguza. Oba lutalo luli mu makaago, oba lutalo luli mu buweereza bwo, oba lutalo luli mu famire yo, oba luli awo w'osula, oba w'okolera, Mukama yeetegese agenda kuswaza abalabe bo. Obanoonye nga tokyabakola otya, tokyabalaba. Yiga okuwummulira mu Katonda. Kati entalo nnyingi ezitulumba. Kama ibaze, entalo nnyingi ezitulumba mu mbeera yonna. Naye waliwo entalo ezitulumba nga zitusanze busanzi, tuzisanze busanzi, era bw'oba otunuulidde ebirooto ebimu bye tuloota, biri mu bifo ebimu ng'oluusi wakyalayo na bukyazi. Ebifo ebimu by'oloota ng'oluusi wagendayo na bugenzi, oluusi nga togendangayo. Waliwo ekifo ky'oloota nga lusozi oluloota eyo mu lusozi, gwe wali ogenzeeko mu lusozi. Naye abalabe baffe be bakutuggyako enkwanso. N'atwala ekifaananyi ekyo, n'atwala olugoye lwo, atutta engatto yo, abamu bakozesa linnya lyo, n'akolera saddaaka ng'eyo mu nsozi oba mu nnyanja. Gwe nno Mukama akuwa message mu message. Era ebirooto ebisinga ntera nnyo gamba abantu tiwaliwo ebirooto ebijja naye nga byo bijjirira mu targeti ya kuziyiza mu biseera bya magenda. Waliwo omulimu gwe bakusuubiza. Waliwo ekifo ky'ogenda mu kyamukisa. Ente we zitandika okugoba ne zigobera mu nsozi eyo gy'otategeera, kubanga oluusi kye yakusibiramu oli yakusiba oleme kweyongerako. Obeeraawo nga toloota birooto bya kawuula. Ni wajjewo omusajja akwogereza, wajjewo ng'oli ali siriyas ddala wakuwasa, akusaba kumutwala mu bazadde bo, akusaba kumutwala w'abasumba bo, n'osooka olaba omusajja omulalu w'akugoba ng'akuleepinga. N'okisulamu leero, n'okisulamu na luli, n'okisulamu na luli, ogenda okulaba relationship ebaddewo ng'efa. Ojja olabe mu maka go oba ng'oteredde bulungi n'omwami w'omuteeseganya, muyina pulaani ennungi ze muteesa. Ayina kyakuyiyiza oba muyina kye mupulaaninga ne mukyalawo mupulaaninga, ebirooto bya kawuula ne biyingirawo. Oluyingirawo bwe luti,
oba badagamye kuchala wamwe oba bazimbira oba kokuwa sente oluyingira weche chiloto plan zonna wezefira byabadde yeyamye byonnanga bigana nebwo munyenyota bogezo mulemerako akukuba nakufulume ne munyumba nenge kyasose okiroto kati binji ebitwambazwa naye mukama agenda kubanga atuyamba entale ezimu zijja kubulamu bwaffe olw'omukisa abalabe baffe bano abantu bano betugenda mu betubeera mu betusisinkana bajja kubulamu bwaffe oluusi olw'omukisa ogututambulirako omwana waatuuka okulogebwa mu ssomero gy'agenze bamusaleko enviiri babbe ekitabo kye abeera mugezi mu kibiina amagezi ge ge gamuleetera okumuloza bwe bagendewo omusamese nga bagamba munoonye omwana mu kibiina omugezi ategeera mumusaleko enviiri ne batwala enviiri z'omwana ne batwala oba kitabo kya mwana ne beeyambulula amagezi gali ne bagatwala ne bamuddibwamu obusiru bw'ono n'alogebwa naye nga tiyandirogeddwa senga tabadde mu kibiina mugezi tebandimusazeeko nviiri tugendako mu Bayibuli olabe lubereberye essuula 26 olunyiri lw'12 Genesis 26 verse 12 paka ku 16 Isaaka n'asiga mu nsi eyo n'afuna mwaka ogwo emirundi 10 Mukama n'amuwa omukisa omusajja n'akula ne yeeyongerayongeranga okutuusa bwe yali omukulu ennyo era yalina embuzi ze n'ente ze n'abaddu bangi n'akwasa abafirisuuti obuggya abo enzizi zonna abaddu ba kitaawe ze baasimira mu nnaku za Ibulayimu kitaawe abafirisuuti baali bazizibye era nga bazijjuzizza ettaka Abimereki n'agamba Isaaka nti genda tuveeko kubanga otusinga nnyo amaanyi oli ekigambo ekyo enzizi za kitaawe baaziziba zonna ye n'azibukula nga bw'onoolaba nti ewammwe waaliyo omukisa gwa ssente ne baguloga ne gufa n'oyingirawo n'okwata n'okutula ebifugirayo byonna byonna omukisa ne gukutandikirako ne gujja n'otandika okulabikako entalo ne zitandika okuyimuka Abumereki kabaka agamba Isaaka talina buzibu bwonna naye obuzibu bujjidde nti yasiga mu nsi eyo n'aba n'ebintu bingi ne yeeyongera embuzi nnyingi abaddu bangi naye ne bamugolokogerako ne bamugamba tuviire ensonga emugobya nti nno tuviire ayinza okubasinga abasinga entalo ezimu ezijja ku bulamu bwaffe zijja kulwa mukisa ogutandise okulabika ku bulamu bwaffe kyova olaba nti mukama bw'akuwa omukisa tosuulanga sitepu ya kuyiga kulwana lutalo yebasaba Yesu olutalo lugolokose ku Isaaka ebintu kweyongera gy'ali abamulaba ne basituka ne bagenda ne bagamba kabaka Abumereki bamumuggyewo ono tuviire tebalina nsonga gye bamugobya wulira ekigambo ekyo kiddemu ne bamugamba batya olunyiri olw'16 Abimereki n'agamba Isaaka tigenda tuveeko kubanga otusinga nnyo amaanyi genda tuveeko kubanga otusinga nnyo ki amaanyi nagambye wale nti abakulwanyisa baagala birooto byo bireme kutuukirira tebaagala bujulizi bulabikire ku bulamu obwo baagala obulamu bwo bufe aleluya kati bamugaba genda otusinga amaanyi naye nga yatandikira awo nga bamulaba n'asiga mu nsi eyo n'abaza ebintu n'atunda nga ggwe we watandika mu kataka ako n'otandika mpola eyali akuliraanye n'omugula ne weeyongera okugaziwa kati ozimbye n'ekikomera ate balaba kati osima n'omusingi oyina ennyumba gy'ositula olutalo awo we luva olutalo lukujjira omulabewo n'agolokoka bw'atyo lwakwagala kumusinga olutalo lukujjira olw'okwambala obwambazi enkoye z'okyusa ne lukujjira naye nga luvaawa toyina nsobi yonna gy'okoze naye omukisa ogutandisa okutambulirako gutandisa ogolokosa abalabe waliwo antegeera waliwo entalo ze tubeera nazo mu mbeera nga tuli bubi naye tusumulwa ne tuyingira ne mu mukisa ate waliwo n'entalo ezitwolekera Isaaka entalo zitandisa omugolokokera
Chalo chona chagala aveo. Ne yenge chimugobya. Embuzi ze yonge denyinji. Yetandika nemu. Kati aina bibiri. Echimugobya. Ye yonge de. Na abakozi be yonge deo. Banji. Ebe nebimu kanisa mwebili. Mbade nsome sacheba itafamile yomoyo. Ne mabega wali. Ne mbagamba wali we ntale zili mfamile yomobili. Mukama wakusumula mfamile yomobili. Oja mfamile yomoyo. E family yomoyo. Ye kusukutulako bye bakwambaza mu family yomobili. Na yate. E family yomoyo. We malo kusumula kecho. No sumulukako. Ate e family yomoyo. Ye kutusa mchiroto cho. Ne mfamile yomoyo. Mulimu entalo zamu. Ezitali nyangu. Ngo mulokole, amulokole, awala na mulokole munne. Nge kanisa, erwanyisa kanisa jine wayo. Nenga chitafe yomu ye Yesu. Yatujja yo munse yomubiri, atosumululeke ebizibu. Amalotu sumululeke ebizibu, atokirize ebiroto byaffe. Nenga famire yomoyo, tojina mirembe. Kati abantu balungi badduse mu famire yomoyo. Nebadda yomu yomubiri, nebo yongere okusibibwa. Kati nono, aina mukisa. Aina mukisa naba wakubujizi nemba gama nti omuchalo omu ya ngamba. Yaleka yo kujja mu kanisa wano. Beya situ lango okuleta mu kanisa wano. We yabale tanga basa biruanga nebafuno mukisa nebasumululwa. Ye yabale tanga tanda sumululwa. Na achawe kanisa. Ono kwe yaleta na ageza kage na mulumba muhita kuna mga mayoboge na gena ze sagala yo. Na yenge echimu cha isizayo, bale itaba sumululwa. Abalaba kumu kisa. Enaku nemu kuata, obulumi nebumu kuata, obuja nebumu kuata, na achawa. Negwe ya leta, angafunyo mkisa chiyande musanyu kide, na ina amu cha ilamu. Gama munu ntu wa magwe toge na kubeda buotyo. Yeba sime Yesu. Omulala, kwenkuwa wakula bilako. Baseka bake chisoka. Maseka baka ya chisoka, esule ya bin muimu, unyorubiribiri. Aulwatu ka oruvanyuma lwebio, Nabos omu Yezureli, ya inoru sukoremiza bibu, oruwari mu Yezureli. Okumpi neri yumbali ya Akabu, kabaka we Samaria. Au Akabu na agamba Nabos inti, mpolu suku uruwa uremiza bibu. Mbele na uruwa kubo urusuku uruwemba, kubanga luli kumpi ne nyumba yangi. Nange ndikuwa mchifochi ya uruwa urusuku uremiza bibu. Olusingo bulunzi. Obabu ono osima. Ndikuwe ebintu ngo mwendo gwalo bwe guli. Awo Nabos na agamba Akabu. Timukama achidizeri. Jendizi. Nkuwe olusuku obusika bwa jajange. Awo Akabu na ingira mnyumba ye. Ganyika de. Iranga anyizo olwechi gambo Nabos. Omu Yezureli. Chamu gambie. Kubanga yogede ntusijia kukuwa busika bwa jajange. Bwaba jajange. Na akaramira kuchitanda che. Na chusa masoke. Na atakiri za kulia kumere. Ayo jakuwe yongela yo stolo jisomoji tegele. Nabosi olusuku lwali lulwe. Atenge vyo bugagga bya nsikirano ya bituddemu. Na ye, echa Nabosi echiche. Nabosi yatuka natibwa. Yatibwa. Na yenge echimu chisabibie. Botamanya kulwana lutalo. Omukisa gwoyinda kusobola okuleetera lutalo. Olusi n'obulamu bwe buzikirira. Abantu bangi battiddwa ku mataka naye nga gaabwe. Olina amugamba lunguzi nguze n'agaana ne bamutta. Ne bamuloga ne bamutta ne bamuteeka ne bamutta. Muntu agula emmotoka nga yiye. Abantu bangi babasse ku boda boda babe zaabwe. Naye nga yali tayigganyizibwa bwatyo naye omukisa oluyingirawo ne gutandika okulabika. Olina okutegeera olutalo. Bw'osoma olugendo lwa Nabosi. Bamutegekera mukolo. Bayibuli egamba nti ne bamutegekera omukolo. Olukwe ne luyingirawo ne bamutegekera omukolo. N'atuuka ku mbaga n'asanyuka wakati mu mbaga. Ne bateekawo ab'obulimba ne bamuwaayiriza. Kyeggambye nti omulabe wo akuleetera ebizibu akuwaayiriza, akuvuma, akola ebintu bingi. Ne bamuwaayiriza. Tiyavvoola Katonda, yakola atya, ne bamukuba amayinja ne bamutta. Nabosi ekyamutisa mukisa gwe. Bameka abaagala omukisa. Olina okuyiga okulwana olutalo n'olutegeera. Kinne mu mukisa olutalo lukulumbiramu.
wali waba labi bafe. Mukama bwagamba nti gazia wema yo. Yimba sanyuka. Abana bote balihada muku nyome buwa. Ogenda kutambula ngoli musanyu. Teweba kila mchumukisa guwa kuwade. Wali yaba labi. Abagolo kukolomu kisa. Kama imazwe. Omulabe wo. Ava kuchiche na ayagale chicho. Wali wawo wokolera wagendo inaka business katono. Katikata niso kukula. Ataba muka tonda atuwade kise cha manyu. Kubango unafubuli kufe. Tetusaba, tetusiba. Ebintu ebimutobu uzamu kama kubikuli ya balabe bo. Tomanyi katonda buwayo gere biloto bo biloto. Bile kao bulesi. Katonda akoze sabo benyini nyini atena abogeza. Nobera muduko monogama. He, kafeka tutunule. Mwabajo kola feka tubatunulire. Ate mbuleba mulaba kachi. Ate chokabi na we noseka. He, rafe tulimu kukola. Goloza kugamba chamanya ba kubikula tifena twajja kola ne yego yitiride fetwa ndikoze olina kugamba tuwa kajeki sera kitono na yoi ne kula kula na jo kula kula nyem entala wezitandikira yebasaba Yesu abantu abakulwanyisanga babala byemukisa kubula mubwa kugereza omwana abera mugezi bugezi mu family ne bamulogerayo. Senga magezi ke tebagalabye tebandi muloze tebandi musudde dalu olabi kabulabi kisimukisa ne gukulabikirako oli nagolokoka nyambala yoyoka zeche nabagamba ono ntindi musumba buyungo nzize munnasana obujulizi bwa febujja bwogera 15 February tugenda kuweza emyaka 10 mu kifo kino nafa abali mu kifo kino twewunya Katonda engeri gyakolamu omulimu atugulidde ttaka atuzimbide, atukolere ebintu nave tubyewunya naye ngamba bulijja abantu tinze entalo buli kiseera tulusomoka entalo naye bwe mpangula entalo sebaka manyi wali yezigenda okujja bulijja tweyongera waliwo ezigolokoka tuyimirira tuti tetwebakira mu bino ne tugamba te mukama akoze nya akoze naye ayagala tubeere balwanyi ate abawangula abategeera abalina okumanya kati bano Nabos olutalo lumu yingirako. Ono kabaka mulamba yegombi olusukulwe. Nagamba sisobola kutula byansikirano. Yasabirako omukyalo omunangamba nti musumba yongera osabire. Nga mu famire ekikacho nakigolokose baguze bonna abomu famire. Bagala kusanyawo ttaka lyonna balitwale. Bana bangi bana bakyali bato ono nayimirira yekka. Abekika baloga n'abekyalo baloga. Neba bloka baloga. Naba galugula baloga. Nembo ngama mukama akubikulide. Naye mukama wabako liuiruo. Ngoluani idaba ganda boba mlekua. Ngoluani idaba zukuru abali yao. Bona abali yao. Mukama agenda kuluani ila. Ila mukama namuluani ila. Na yenga siri ilolu entalo. Aga loto galota. Gwamu binyaba temu. Bamu woni ingila mubigambo. Bamu zlumbi samuse yomo yonama logo. Na yenge chibata wanya. Mukisa. Akokola banga koina katono kalabanga atakatalimu wali waka kwatibwo obujja. Na kaviri ke bakusizemu obusizi ne bakakusiba. Wali watayagala bakakusibe. Akoko kaka sente ke kabadde agenda okulyamu empuuta. Kaviri ko kaka akulabyeko kamutwala kumusamize. Nafuwe emmindi ogweddalu n'enviiri ezo. Naye mukama agambe bagenda kubula bonna. Bagenda kola batya? Bagenda kola batya? Abalabe bonna bagenda kola batya? Njagala babulo okuva olwaleero. Waliwo entalo ze tuyingiddemu ensango obusanzi. Entalo endala ozisanze gye wawasa. Ozisanze gye wafumbirwa. Wagendayo bugenzi kufumba. Otetenkanya amakago. Abaana babeere bulungi. Olese pulaani omwami wazimbe. Ave mu kupangisa. Abeewaabwe bagamba nti omukazi gwe waasa atufuukidde ekizibu. Kubanga waleetawo pulaani omwami takyayonoona ssente nga luli bwe yazoonoonanga. Aleseemu omukyala amuyamba. Abalirira alina pulaani. Kati alutalo lw'oyina. Abo be wajjamu obuzzi. Bakufuukidde ekizibu. Negwe tomanyi. Abamu entalo tuziina ku mirimu. Abamu entalo ziri mu buweereza. Bezira kulaba nti waliwo ekikutambulirako.
mwere sovuli na mumanyi kanisa etanso kuyimuka abantu basumululwa fuko otandika okugulwa kentalo bota zitegera osule ekiroto kyo bota kitegera otibwa nofa nobisula fete tuduka tuyimira gambye anatukwata ku mukono ogwaddyo ogw'obutuukirivu mukama agenda kulwanirira ngambye mukama agenda kulwanirira agenda kulwanirira entale ziri mu bufumbo bw'obwo wosula wokolera tugenda zikumako omuliro saddaaka ze babadde bawaayo zonna bakuzze mu mbeera togenda kuddayo mu mbeera mu linnya lya mukama waffe Yesu weba embeera nga wandibadde kugiddamu mukama teyandireese message eno nkiddamu weba embeera nga wabadde wakugiddayo message eno teyandize naye akuloga akutawanya waba tasobodde kuzzaayo nga message tennajja togenda kuddayo gye wava ate kino kinguddeko bugwi n'ekyo kye baakuggirawo kye wali olinamu omukisa kye baayonoona mukama agenda kizzaawo emirundi musanvu mu linnya lya mukama waffe Yesu kiddamu ekyakuvaako ekyonoonebwa ng'obadde tomanyi lutalo katonda aleese olutalo tutegeera olwaleero kiina okudda emirundi musanvu mukama we yampa obunnabbi yaŋŋamba ze nnabuuza omwoyo wa mukama nfunye ebyawandiikibwa bibiri byokka 2 yampa ebyawandiikibwa nga mukaaga lwaki ompadde 2 mu gumu ebyawandiikibwa 2 byokka okusinza mwoyo n'amazima okugaziya weema zaffe naŋŋamba byenkuwadde ebirala bindekere ebirala bikola otya togenda kudda mu mbeera era kye babadde bakulabako kitono nnyo oba balina ke bakulabyeko nga kagolokosezza olutalo waliwo ebigenda okulabika nga bwe bakuwalampa bawalampa musiti gwe bayita omusika mooli togenda kulinnyika omuti gwe bayita omusika mooli togutegeera bankugamba omuti gwe bayita omweramannyo baguyita mweramannyo obejirikiti mukama agenda kufuula omwera mannyo agenda kufuula ejirikiti ku mukisa gw'ogenda okufuna olwaleero teri agenda kulwanyisa akusobole teri agenda kulwanyisa ogenda kuba eby'omu nnyumba ya kitaawo okuba eminyumba ya nnyoko okuba ebyabaganda bo okuba ebyomuzaalibwa okuba ebyabasitepusi nabano boosanze obusanzi abakukolako olutalo agambye ŋŋenda kukwata ku mukono bagenda kubula mukama akubuliza abalogo mukama akubuliza abafuuyi b'emmindi mukama akubuliza abakusabira ebisalasala ebibi mukama azikirize saddaaka ze babadde bakuweerayo mukama abuze ababadde balwanyisa ebirooto byo mu linnya lya mukama waffe Yesu bano omukisa ogwe baalina gwe gwali guleese olutalo nga tebalina buzibu Isaaka teyalina buzibu enzizi zaazibikudde n'abeekyalo bazinywako omulabe wo nagamba ekintu kimu wadde ekikuvaamu kinaamuyamba takitegeera wadde edduuka olikoze mu kyalo nga liyamba abantu babadde bagenda wala balyoke bawone transport omulabe w'ekyo takitegeera wadde waagula omulabe wo tategeera kirungi kikulimu yaali mu kukiziyiza buziyiza naye mukama agenda kuswaza nkiddamu mukama agenda kuswaza olwaleero guno mwaka gwo gwakusanyuka katugenda kusaba waba ataddeko saddaaka zigenda kusazibwamu mu linnya lya mukama waffe Yesu ebigendererwa byabwe byonna tugenda bisazaamu mu linnya lya mukama waffe Yesu amayembe n'emizimu n'ebiteega byabadde basindise bikunywemu omusaayi n'amazzi byonna byonna ofe byonna tugenda bisimbulamu mu linnya lya mukama waffe Yesu emisota gye babadde bakusindikira abafu be babadde bakusindikira okyayibwa oganibwe byonna bigenda kuvaako mu linnya lya Yesu
Obufumba bwakawula bwe bwakwambaza oleme kufumbirwa oleme kwanjula oleme kusala tugenda bijjawo kawungeezi ka leero kiddamu kawungeezi ka leero Katonda agenda kutuusaako ky'otatuukangako mu linnya lya Mukama guno omwaka totegedde pulira Mukama waliwo omuntu gwagenda okuwera kye bayita total deliverance okusumulula okw'obujjuvu olika ekirooto mu famire ye wamwe gwe mutwe naye babadde baagala kufuula mukira naye Mukama akuzaayo okubeera omutwe ogenda kufuna total deliverance olwaleero obaddeko n'ebyomu nnyumba ye wamwe obaddeko n'ebyabastepusi obaddeko ne banneiba obaddeko gy'okolera byonna bigenda kuzingibwako ng'omukeeka byokyebwe roshekepotosere babaya teri agenda kuziyiza kirooto kyo mulokose muzze mu yeekaalu ya Mukama nze mpulidde ekigambo kyenzijidde nti Katonda agabanga mulalu mujjidde mu kiseera obulumi Mukama agenda bujjawo okunyoomebwa Mukama agenda kujjawo endwadde Mukama agenda zijjawo buli lujja olw'eggala mu masekkati gammwe lugenda kuggulwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu temugenda kusigala kye kimu muteeke emikono gyammwe mu kifuba teeka emikono gyo mu kifuba muddeemu ebigambo bino mugambaye Mukama kyogenda amanyi mugambaye Mukama tusaasira olwaleero naye mu maaso g'abantu abangi bano tusazeewo okusembeza obeere omulokozi w'obulamu bwaffe tujjidde mu kiseera eky'okusomololwa tujjeeko ebizibu byonna tujjeeko entalo zonna gy'amannya gaffe mu kitabo eky'okufa ogawandiike mu kitabo eky'obulamu tusazeewo okusembeza ofuga obulamu bwaffe njagala okola emikono osabira abantu bano pulira obulamu bw'essaala busindike ku bantu bano bajjidde mu kiseera Katonda wabaweera ddala omukisa tandika okusabira abantu bano Mukama nkwebaza olwaleero nsabira abantu bano Mukama obulumi bw'omunda abantu bwe batategeera Mukama babajjirewo okujogebwa kw'omulaba okubabaddeko nga n'otulo tetujja gye muli mubuliddwako emirembe mufuusa abanyombebwa mufuusa abasekererwa nkikomye olwaleero mu linnya lya Mukama Katonda omulamu leka mubeereko omukisa gwa Katonda leka mubeereko obujulizi obw'amaanyi mu linnya lya Kitaffe Omwana n'Omutukuvu mugenda kulaba musumba mugalwalwa musumba mugaluwa oli nze ajja kwogera nammwe njabbala basobola okuyimira nammwe tusabe mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu musumba mugalwalwa
ebyo kulwanyisa tandika okulumba lumba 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 bulira etalo zonna ezikugorokerako ezikulwanyisa eziziyiza eziremesa ezitomukisa ezitamaka entalo kukitundu kwobera kyokolera kyosula entalo ezikwenganga ezikuyimuka marakata tulumba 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 entalo zonna kubitundu jetuva jetusula entalo zabalogo entalo zabasamize ezabanabi wabulimba abatukolimira abatuzingamya abatuzemabega abatukereya abatulyolema abakuma ebyoto abawayo sadaka abawayo ebitango abagaha bitamuliro tuyita omulira ku byoto byabwe tuyita omulira kukutesa kwabwe lumba lumba ebyoto ebikwetolode ebyoto ebyekika ebyoto byonna ebyomunyumba ebyewabweru ebyeyojosula buli kyonna ekitomukisa ekitamagenda ekitomukisa ekitamagenda ekitobujulizi ekita rikata yarababa sepotenekemanda likalebohataraba mikoplataliale likotalababa sepotaliakata bitamuliro tutematema baasera bawe empaji zawe namulondo zawe sadaka zawe ennimi zawe obulogo bwawe obusamize bwawe emisota gyawe enko zawe enkoko zawe ebyoto byawe bifa kyebakwambaza kiyuza bitamuliro kiyuze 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 ku bulamu bwo ku baana bo ku nyumba yo ku mulimu gwo ku buweereza bwo ku bufumbo bwo ku zadde lyo kifa ekyakolebwa kiyitira omuliro kyebakola ebyogerebwa ebiyimuka tulumba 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 bakatonda bonna ab'omu nsozi tulumba tulumba bakatonda bonna ab'oku kitundu tulumba tulumba bakatonda bonna ab'omu masi tulumba tulumba bakatonda ab'eddogo bakatonda ab'ennyanja bakatonda ababasamize balubaale amayembe ebyokora faya eddogo erisimbe ebibda ebitomukisa lumba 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 ekiyimuka okuttirwa omukisa lumba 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 rikata yaba rikamanda raba lumba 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 ebyoto Katonda damu no muliro Katonda wafa damu no muliro Katonda wafa damu no muliro Yonate babi teka Yonate babi lamirisa Eba debi futuka makago Eba debi futuka kuchitondo Eba debi akweri pako Gabiru mbaga no mukisago Omukisago wa mfumbo wo Omukisago wa mkakabo Omukisago wa mirimogo Tuchikoma kwa muliro Tosomoro muliro Tosomoro muliro Tosomoro muliro Evi tambo vikuwa somuliro Echo Kugandi wachi kwa tomulilo Echo kulemero wachi kwa tomulilo Akamanyi kaka unaga kwa tomulilo Rashatara babababababa Rashatara babababababa Rashatara babababababa Rashatara babababa Rashatara babababa Rashatara babababa Rashatara babababa Rebobobobobobobo Chicho chikuta Chicho chikuvako Emisamba chikuta Emitamba vikuvako Emiokona vikuta Amayembe kakuvako Mikauna vikuta Amanyi gachibi Gakutorwa lero Echo kukandibwa Echo kuwairisibwa Echo kufumibwa Echo kunyomebwa Echo decha kweri pako Chinonya mkisago Chinonya magendako Chinonya mfumbawo Waliwa amanyi kakatonda Waliwa mafuta kakatonda Waliwa mnilogu kakatonda Waliwa chulu yucha kakatonda Rebo baba baba Rebo baba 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 Rebo baba Waluwe chikoma olwalero eddogo likutuka olwalero
emidi yebafuwe fawa lwalero kawula fawa lwalero amagombe gamutolwa lwalero ejemi sote jibade kubula mubo agamalo bausa agabade kubula mubo shakaka rebo sekete rebo ya rabazakara baya baba ragazakere baba shakaka reba baba rabazokotolo baya baba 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 Rimosa kataya mama mama. Teke mikolo jo wakulu. Waluwe chiwakani la mubula mubuo. Negululi wakani la mubula mubuo. Waluwe chiwakani la mubula mubuo. Negululi wakani la mubula mubuo. Baba deba la momo kisanga bagulu anisa. Puliro kufumutuka kwa mkiso kujajoli. Abalabe bo bwabate sobola kuziyiza shakata rabagorobo seketere ya baba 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 tolinda ngalo ya muntu yonna naye mpulira okumamira kweggulu kwawambye dde ekifo kino mpulira omwoyo wa mukama yewambye dde ekifo kino mpulira okusumula kw'abantu kwa sadda mu kifo kino waliwo amaloboozi g'owulira Egululi wakana neche chiba neche agalo kutu aliriza Mashaka tala ya baba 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 Marebo soko tolo Omulalo uli nange mvili Ezi kuvaku mutwe Uli nange pewe kuvaku mutwe Waluo katona cha kwa mulako cheba kutuzako Masheke tere ya baba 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 Walike mikolojo gamba imu kama Osabye naye ko moyo wa mukama akole Osabye naye ko moyo wa mukama akole Ze kugambye gulu lya wambye dawano Omoyo ya wambye dawano Omoyo ya wambye dawano Puliro omukazi gwe babadde baagala okusula eddalu omwaka guno Mukama ayagala kubuza abalogabo Bagala kwa mula kuchitibu otambule ngo mulalu ogwengi dalu. Na ye mpuli la abalabe mukama agenda babu zane mima kola biona. Shata ya mazepo robo seketere ya bababa. Rebo seketere ya kalama mama mama mama. Ebi ya kujiwa ako mikoma u. Omukisa gogwebalo gukoma u luwayo gukoma u. Obabu fumba babu kuloga. Waluwe chikoma uo lualelo chempulida Sataka rabakada baba Teke mikolojo wakulu Sunday yes Wano waluwe mchala Mukama agenda kuwa mkisa Ogugendo kukunganye ndo oza yomu ami Akutegele ngo mchala Obadebi oyogela angatobi tabi tegela Na ye mpulida Gwe bali bakulogole mekufuna mukisa mu bulamu bwo. Naye mpulira omukisa gukomawo mukyala gwe mukama agenda kuwa omukisa. Abantu bagenda kuyitanga maama, abantu bagenda kuyitanga kyakoddamu. Naye ndaba omukisa mukama gwaleeta gugenda kusimba obufumbo bwo obusanyukiremu. Essanyu lyo likomewo. Omirembe gy'essanyu lye lyali lyavaawo likomawo. Chiba wecho chiba kwamba zolu alelo Chocho mulilo Wanike mikolojo gamba imu kama Mkwa toyo Kwate chambule tokuata mkwate chigobe Chigobe le daleche chisambwa Shakatarebo sokotono ya baba baba Rimazandeko sokotono ya baka baba Wanike mikolojo gamba imu kama Sukuli ya gamba imu kama Osumulo bulamu bwange. Sabira abantu bano omukisa gwa mukama. Mukama agenda kukola ku bufumbo bw'omwaka guno. Wanike emikolo jo. Pulira kigambo kati kyenjogera naye kikaka amafuta. Mukama agenda kukola obufumbo bwo. Ndaba abantu wano musanvu muteebwa. Okuyingira mu nzigi z'obufumbo bwammwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mu mwaka guno ndaba abantu musanvu muteebwa. Mukama abayise watayitika.
mukama ababuusa ebitabuusika, mukama akutula ebitakutulikika. Mubuuka muyitawo, ndaba bwaka bwammwe mu linnya lyomulamu Katonda omulamu Ayisa byonna. Buli ekibanja kyabambazibwa mukama akyambula olwaleero mu linnya ly'omwana wa Katonda omulamu. Mpulira omukyala mukama akuwa ssente, wandika emikolo gy'omukazi gwe. Mpulira omukyala mukama akuwa ssente, bantu bagenda kukkiriza kikyoli. Waliwo eddogo lye bakwambaza lye bakwambulako, mukama alikwambulako olwaleero. Naye omukisa gwa ssente ogwaggalirwa gugukawo olwaleero, gusobolokoka. Shipotoko sekete yala baba raze motoko sokolo. Wandika emikolo gy'okusabire. Mwoyo mutukuvu, nkwebaza ku lw'abantu bano mukama. Mbasabira ekisa kyo, mbasabira obulungi bwo, mbasabira okwagala kwo, mbasabira entiisa yo, mbasabira obujulizi obw'amaanyi. Leka amafuta go galabiswe, leka okwagala kwo kulabiswe. Ogambye ogenda kubuuza ababadde abalabe baffe, babuze mbantu maaso g'abantu bano, bawe omukisa okuva olwaleero, bafuule bujulizi gye batambulira mu linnya lya Kitaffe Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Mukama abawe omukisa ogw'amaanyi.